Tumaniza nyina te wano ku Delta TV musho jibaita asfe ama nyanze Haji Abemchibi. Nza Helen Nagalima. Florence Yiga. Namanda Veronica. Uncle Yudi. Yes, twagala okwogera ku bintu bingi na inga soko kujukisa Kaswa Home Baking Flour. Inga nisingo kubi ulumuji. Kaswa Home Baking Flour kule wantake group of companies. Ntake group of companies. Ye company kule diyo kulia badina we banga liyo na. Diyo na diyo na diyo na. Ngera yyo yengano jyo tukoze sa. Kubat Valley Theatre wali yu mzanyo kwa Free Talent. Sanyo ya kampana wa guita Chibimbiri, the man of God. Saturday ni Sunday ndaga bili bili kusawa mwena ni sawa mwe ichiro. Shingze mtuwale bili. Jangula bi kwa Free Talent. Sanyo ya kampana wa waza nya. Nino mkolo gunariko. Mama wangomu. Nangawe ya tuko kuogera. Na yogera. Yali mbaga. Mama na agamba. Na agamba nti. Echisoka. Yenga hapa zaro umwano mlezi. Abachara. Mulekirao. Okubatu walaku abana baba. Omusajja bw'awasa omukyala. Omukyala amwagala nnyo amutwali. Naye bambi, omukyala afubenga nnyo nti ajjukizenga ku mwana we, ajjala be ku kitaawe, abiri ku maama we. Ekyo yakyogera bw'atyo. Bwe yamala ekyo, ekyokubiri n'ayogera ku bakyala okutuluganya okutulugunya abasajja. N'agandi bannanga abantu bakaayana naye abasajja abakazi batulugunya abasajja. Abakazi batulugunya abasajja. Mu bintu bingi ye mu gundi ye yagamba nti oyinza otya okubuuza omusajja nti ava wakono jamu gw'olaba okusinziira ku ye abasajja bali mu maka nga babonaabona okuva obufi ekyanneewuunisa you could not believe the uproar she got from the men applaud from the men yes. From the crowd ogenda okutula okwogera n'abaana n'abakyala bakuba engalo nga abasajja bangi babonaabona abakyala bano batu wala buli kintu ekiri ekisooka twakyogerako okedda n'ekyo nange nkibagamba kati ekyabakyala ogezaako kutujjako laavu yaba maama baffe ekyoka eyo munamuwamba ekyo n'ogezaako kukyawa bamaama baffe ekyo tekijja kusoboka ekyo kyagala n'ekiri ekyo tutulugunya kyo kye njagala okwogerako Don't discuss the person. Let's discuss the subject. Auntie, is this what I'm No. Togena mukujerega mama wangi. Don't discuss the personality. Yes. It has to discuss in the personality. No. Yaumwana uwe obadi. That's what I'm looking for. Neda, you're not. You are not. Let me explain. You are not. You are going personal. We can discuss the personality. I will not agree to that. I will not agree to that for as long as I'm moderating this show and you're taking up personal things. Let's discuss. Antikati. Chiri. No kamanto no mama. Echana che. Butu discuss nga personality. Chitu yamba kwa kuje topic eno. Ruansonga. Butu nga personality. Tutu nga ni character. Eyo mundu. Si mundu nte oliku hundi yedi nyari yego. No. Generally. Olumu issue address. Address. Yes. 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 She brought it. She went personal. No. She didn't go personal. Omchala ono mnoji mama wafe. Echo sagala ku discuss nga mama wange. That's getting personal. Yeah, that's getting and personal. I will definitely take it off. But let me okay, kati nze kanchi neutralizing chili waste. Topic is really big. Mwami Muchibi. Ateza ombinga zi omuntu wagamba nti no bwe tujja tubeera bizabazadde baabwe eno ndenda tuba baka ba bamama abaana baabwe ne mwandi kuyina okutaka we the love not tension nzera nchiza chimu kubasajja bulijjo nsiba mbaganti abasajja abantu bakumi ne balinga baki abaana bato omuntu anatwalibwa oli musajja mukulu n'otuuka ne ku myaka egyesalirawo wasi kati ate onyonyonyola otya nti ezenna okujjukiza nti maama wekyokubiri laavu ya maama neya mukyala laavu bbiri za njawulo tezinawe zi conflict intimate za njawulo nyonyonyo so kati ze siraba any conflict of interest. That's where the conflict wejira. Yes, there are women who prevent their men.
from even visiting their moms and families. Tugene, bwobanga relating amulungi ne mama. Ne mama bano bamanyi okubeera. So, hush on that. Eh, kati nga yalowooza gwo olabirira obuli omwana we. Gwo omwana we akoze bakubagwe. Ayinza n'okugyawo kana abuuza nti mwana wange alidde ki. Kati, on that note, nyinza okugamba nti tugenda wa mama. Twasowaganye because of this. Twasowaganye lwakuba mama yayitawe. Kati mba nsobola okumugamba nti oba okwewala kino na kino. Tewalina soka lwaki laavu ezo zituuka ne zikulosinga bwe ziti buli laavu ya njawulo okitegeera wabula nze kyemmanyi oluusi ekigenda nekisukamu nga YouTube ogambye gw'oyagala okole shopping otwalire maama wo oba otwalire baganda bo oba otwalireokitegeera which is okay naye ku mulembe guno I want you to be honest abasajja bonna bali kuforamu enu mirembe gino basajja bameka abakyafaayo nti ba in-laws nabo ku Christmas babagulira ekitu ne bakibatwalira tubagibaawe ngabe otagenda kunzijukiza kwagala maama wange nange sigenda kujjukiza gwe okunzijukiza We can look at the minute we get in that, we can look at the money which we are going to get in a person, but I have a friend. What happened was, Omuwala yayagala nnyo mother-in-law. Yamwagala nnyo kuba yalaba nga omwami we ayagala nnyo. Nga oyo, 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 nga
oinza nokwata mujamba lyerimu mwajja gwe no ogenda nokola shopping nokola omanyi tugende tulabe ku mama era webituuka okwogerera wali nobanga eddoboozi lyo livuddeyo ko naye nga terikalamye kubatera bw'okalama akiraba nti mutabani omutuddeko nkukesse naye olabika gwe tolabye waawo so bo batuula kubasa baba walabe nnaku zino okukozesa amagezi mangi baba walabe I am a woman and I know because I have fought these battles walabe nnaku zino twafuuka ekitala ate oba ekyatuleetera kutulekana ffe tubere nga tuwogerako ate na kasente nga tulinako y'omukazi nze nina omuwala mukwano gwange tugenda out n'omwami we omusajja tanywa mwingi owulira naye omusajja agumugulira oba amwagala bambi nze ntikuwe nti abawala bali wikedi nabo gye bali amwagala oba mwana sente n'amugamba omusajja tanywa mwenge n'alyoka n'amugamba n'amukwata emitwalo nga munana on such a day nga Friday omwana ye nagenda nabeera ne bane tabeera mu bwenzi abeera ne bakwano be n'alyoka dda n'amukubira essimu nti owaayo ku ssaawa bwezi tijango nnoni n'amugamba munaga embuulira exact time kubanga nzisinywa mwenge All I'm doing is come and pick you. Navuga kilomita anga 13 okuva gye babeera none munnafu ali mu bbaala bw'atuuka omwana n'amugamba sooka otuule ekyamalamu n'alyoka n'atumya endala ssatu ssaawa oluziba zibadde omusaavu zigenze mu mwenda okitegeera sooka owuliriza omusajja n'amugambako n'amugamba ekikulu gwoli selfish olwokuba gwe togunywa kati you don't want me to have a good time me I have seen women who don't nga batulugunywaamwefunza yeka naye kakati amugambira wantu ogenda wa mama anti topic ziri bbiri handling them concurrently ekyokutulugunya ekyo kyonze nzikanya women and women so many men are living in misery over such kati okunywa mwenge bwenge naye nga wasanze omukazi anaginga nibwo wano takunaginze anaginga waka akunaginga n'olyanga okoye esimu esimu webe banyuma bati bokerewa nti olutalo ozekketa bokerewa bagamba nti okerewa nti obakuse bokera nti bikusaze tabula wayombera osibe wakati nze wahawo ave yaje natunyumizako bayali mukwano gwe yagamba nti zibana yika ekawa balinzi luseyo bwe yatandika omukyalo okusimula ati ate mulinyiridde ennyumba kakati weyagira mugamba ennyumba osimula ya bulinaku ntiate kati nammwe temunyambako kati ate obuna amuyambako tiate mwe temujja kukola byenjagala gamba n'omuntu nabwekyokolaakutuntuza bwokeera bwokeera nti tewaba matidde tewaba matidde ndoozi obagenze bwewebaka nti wakuse fuulu kugamba kati n'omuli omuntu sawa zabadde awaka naayitawo leero nokabeera ng'alina ekintu kyeyakusebe kuba these days the whole thing about relationships between men and women is money n'amala gamba n'agamba nti njagala ekintu wekiti ekintu bwe kino nga siina ssente awo nga mugenda kufuuka ekitaomanyi mwefula nnyo abantu balamuabantu wano mugenda nemwefuula bannaffe nti owabye abantu kukya ssente buli muntu ali mu relationship etaliimu ssente lwakuba tanafuna erimu ssenteolina relationship etaliimu ssente kuba tonalabaku erimu ssente bwekiri omusajja agamba omukazi tanjagala lwawaavu bwange lwakuba naye tanafuna ku ssente era ajjafuna ssentetowabye abantu balieyo abatalina ssente naawe atali ssente omutu omukwano gutambulagunyinyonyole gutambula ako tulaba nga batalina ssente nagwe kinyinyonyoleyinza okuba sikibeera nga mun ndikuba bawange talina ssente ajja nsusula enjala nsibe enviiri nyinza okuba sikibeeranga abantu byebagamba nti mwami ki bikyagambe nti abasajja batulugunyizibwa abasajja bwebunakkiriza nti omusajja alina okukola alabirire amaka omukazi omusajja yenna buli lwonooteekawo opportunity nti oba embeera nti omukazi naye alina kyajja okuleetawoko oba alina kyemubenefitingako ajja kukangula eddoboozi nekyawukanako n'omukazi wedda omukazi wedda ffe twabafuulanga bamaalo omukazi wedda omusajja bwe kyeyamugamba nga yakkirizanga n'agona kuba amanyi omwami gwananyima olugoye lwa christmas omwami gwananyima enviiri so shiwangazanjagala kumutereezaamu ate kankuli obufumbo obusajja obwavu tokamanyira mu nyumbakagenyera mu ntebe wali nekagaziate abantu kankuli abantu abatulugunya abantu batulugunya are the well to do exactly
the world to go over whatever the level of government to go over such a conversation. No, sir, so you soon, so young. Not in a conversation with a gentleman yesterday. I won't reveal his name, but he's a doctor. I got to the one nigga. Don't go good, you. Ewake uwe. Ti kati nkuba mu nensoka nkubira obwana ne bumbulira oba yebase. Then I drive my car. Nti katonda atakenda okukola ebyo kati naye yayize abaana abayitamu nti daddy wamuba abagamba mugamba nebas mbanva mu garaji wendi nyinga wendi. But where are you? Oh my God. I tell the world to do. Beba single point eje. Katika kwa kwaulide. Katika kwa kwaulide. The world to do. This is a situation. Omusajja inzo kubanga mwavu nenga mubwavu bwe omuchalo oli ya providing omuchalo oli whatever nebe kwa kamunga nga yakagula. Changeza ko gamba insonga bwe tindi mwami muchivi you are well to do and your family is well off. Naye katugoja kuwa oli bulunjo ogule motoka zi V8 bichibichi nenga no omuchala naye soko kogera gambe sijaga na njaga leri. No gambo mwana tumutwale ku stipend saka saga na njaga twale kapo just something else. Au discipline wejira. Aga makawe gatabukira. Anti au discipline wejira. Exactly. Tonja kulagira. Aga mako okutuka ngo omusajja ali mu mbera anti buchimu asara wongo omusajja. Naye oli wali bera wa oh just about anti kati yembi yembere yo. Ko omukazi lekera omuwa opportunity yenti ya inokusara wa abana yajibaga ne kwa ine sente mu sawo. Correct game katono. Omuchala alibu wati aliso commanding. Kati omusajja buwageza kwa kulaganti ndi musajja. Ebikonde obitandikira. Oba wachile tanda. Oba uyimba imba. Zena bani nisa. Oba uyimba imba. Anto uliza. It is all about communication. Yeah, that is true. Katika mkubu. Chiba chitegeza. Chiba chino chiba chata andika da. Omusajja abaya gonda da. Nti omukazi yaleta we mbere nti baba buziko ko nti obakale mchala ufunye yo sentence no plot tuzimbe na tetanga ba anze njagala muyengo ina meka nkongerezeko onte otegere mbere yo kati sajja kusirika kale ndigonyesha we rabida basajja no jemanyera amalwa bawulitiza nyo boze byekisi mbabera aliyoke ne mukazi we kanchi kubulire ne babwa let me tell you nze na brother wangu mumanyi ye ina mukazi we bulunji nyo they are together for 10 years bayina nabana babwe babiti era fetu agenanga wali akafokali wanorubaga bakaita gund Jakaland, wabinaga weche nyanji. Na yetu wagena ngangwe sawo lukona kuminapili. Nga wagamba nyenze sigena kuwana gana na mukazi wangi. Elanga gambi lao, unze mukazi wabanja gala wakanga sheshikendo kulete mbinembi. Nga wezire wakale tibigenda kumala umirembi. Mwache sida yu. Ne haba mjekwe gula mwwe. No, listen. Mother's Union. Auntie, listen. Katia jatula na fe. Basista zibe. Muta andiko mbureta. Ochite gira tufrata. Nena, mbulika seno notule kangabulesi auto lokuwa mama. Yo chichi. Hila watuwe bata andiko mfumo nebu kwao. Mwasa nyuka. Ati chengu ngambie. Abati jibanyuera marwa. Jibanyuera marwa. Na hila ulaba pelu tia ina mire. Ya jari tajiri na jiri jari jisinga. Tia ina mire mire. Mwati ya duki dana. Mwati ya kola yoye. Mwami mchibi. Elia shikichwa belo itamu. Ngatusan, ngat nechu wachimanyira. Tichizisha chitwe chicha kumala ke minembe. Until Helen points it out. Tinaima na. Oh, mkazi nga ya kutula. Ya ya ya. Nga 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 fanda. Amanya fe. Tewali chintu musajja chaitamu waka. Naba nga chimanyira. Exactly. Era eventually chibu. Era obera nga chukuru mabulumi. Wafuruma. Anda ya waka ye kumine bili. Hey. Brother uya danga mina abira u zombie. Nga planninga. Nga abira u. Zibaita ya uli go. Nse naba nyumiza. Zibaita ya uli go. Nga ina brother wangu. Oyo sija mwogela ni ya pati nga nungcha ya mugamba saini ingi ibuli chintu chona chona ya vale kama kwa jula na kama kampa atoe na imu lala wali wana ya mugamba anti wali wana umulala wati yemu yengi baya tuka buli chintu mchala nga buli cha mugamba wakibali mbaba saini ya divorce chino na mga say chino ntituwala moto kantuwala prado ntituwala zen tuwala ni benzi ntituwala ntuwala maka gemu yenga ntituwala ntuwala gemu tu ntituwala mga munangi wancha wakutuka kwecho. But this is what happened. Ndio mchala webaya ukana. He lives a decent life with a very young girl. And the lady. They are happy. The lady wants to come back. She wants to come back now. Why are you guys not? He moved on. Afune mirembe. Osobolo kumera mumbere yunga baku. I don't know.
Kukubile simu. Wabafuno. Kukubile simu. Kukubile simu. Kukubile simu. Kukubile simu. Mrekila upwe uje wafi. Kukubile simu. Mrekila upwe uje wafi. Atula mwuloka. Kukubile simu. Kukubile simu. Mwamlape wa mwetu genda yu. Tentwe uje wako wafi. Kwa gala kubalo gena kwa wafi. Ape. Wabaya gala kwa gena ni mama. Yudi. Wabaya gala kwa gena ni mama private. Ya musimu gajia. Kukubile simu mudamu chisenge, damu ilimu chinabira muogere. Katizo kujewa mama wange, mother ino chibi ichi. Afro, wanda yu mwuleka kwa agenda kwa hiyo kwa. Kukubile simu nabaka suinaka jani. Nyanzi baka sanga damu ndo kusoka nenso membe, nenso membe dante banetaka. Chia chinzunza yu kwa. Kwa indara. Yuni shwe ya kete, ne mwamchile inashwe ya kete. Ali kumulonga usamu ya kete. Mwamchile inashwe ya gambi na gamba. Hina cha gambi ntumumulabe wame tuetari ya. Mwami mchile yekete kuchaba mama bafe. Mama mama bafe. Ateno inakufuka milango umadressing go ya. Okugeka ya mama bafe nti batumala ko lavu ya bana kale onganyo gena personal wasn't going personal exactly nayenga echintu no chiribwe echi no chiribwe echi echintu yodi singa tuteka wembera mu maka nti nawe okira kumacha no gatu gendula be ku mama wange sija kwa nabuzi bonna bugamba nti nawe tugendula be ku uwo oba singa okira kumacha no teka we nti katwe manyi tugenda kula mama tugula bintu namino kati bino bia wamwe bino bia wafe mbitwale omukazi natajja kuingira omukoto lina kuwe obuzibu buli nti wujisaya sente wujisaya kamuto kugenda listen to my point where is I sicha ali ku mukazi mvuda kuchine chono ugenda kubuko I'm dealing with kuchino ba mama bagama ntuba jako love yati ya it is simple omwana wabaje omutawani wabana jokula ba na ye abenge wafasobo kuje tuchibalancing abana abawala wabachana tubajja kuzibwala munsonge eno ne bible chogera anti bagamba muntu omu mufuka muntu ojatula kumuzaddewo mufuka muntu onde feedback temwagala bomuva onti ate amakaga tuli but the real point is this mwagala temwagala ba mama ba festival sanyufu namwe bachala ba fe okubajja kola ate percentage ya ba mama batali basanyufu ba mama be ba mama bali londi abavirirwa ko abami babe ba nti atoka etsera ngato elita ina yo love you tell you na yagala judge ske wa mtamani we chaso ne kamboze e chaso ya in competition with e chaso kola research yo ba mama ba complaining and this is where chingamba gwenga mchala wange you are supposed to understand it teka mobongo gwenga mchala wange otekeddwa ku understanding ekintu ekyo nokitegera mu level no nyamba singana wonyambe wa linda ko kamalize no nyamba no accommodating mama wange we bali nyo yes I will nena gebanza na nina bazade ko ono ndaga tukusaidie wa now omwame muchiribi ayabula bazade bo cheche akujja bango nkwasa nenda kunga amzado probably taliwo wochitegera truthfully speaking because a woman loves you as a woman but she also loves you as a mother wochitegera but I'll try na ikugira I'm also a human being wochitegera who is in love with you sometimes abe chitu chiba nona chitolo nyonga ojo katwa kanya wane motoka akafoko mu motoka kale tukaveko tukayanira ku mukoro nga batedde wente bebiri jeni no tula munawo kakati kwesika yo mama watu lewo at least ndekera ogapo nzemba mukama mami come and sit next to your son monyomie wochitegera you will not understand mama mami wabera ku onsida sina ba mami na bami bafe nina mkwano gwange yagamba mama wenga awasizza yamgamba mami nkwagala mami onkuzizza teyakula na tatawe naamgana nayo no muchala wange saagala wabeerawo in a moment mu bulamu bwamwe we muliranga there is need okubagana tera ya kitugamba kwa mama weye taina limit Yeye ni mazuri mama ongea zaidi. Vero, guogambia bani na hizi singa chitu alieli ba mami. Njaga la ba mami bana bachitegele. Engeje wali abantu abakuno tenzi na jinsi bachitu soka mu. Bachitegele. Nzema mama wangu, my late mother. Nali nchavu wa brother wangu. Naye kala nganyo brother inga mkwano gwangu. Ne muchala harit muchala wa finger achima. Ne brother inga sasa afuna muchala katubera yo. Ne tanka ngo complaining anga afuna love ya brother fe. Mami wangu bayachuli anga yagamba anga. Helen. Bakuwe chokulia, bakuwe chokunya. Chewaba teba kuwa deshi ngambe. Kuwa msajja wa wasa. That was my mother. So she's okay. Chitegele kwa mtu wa mkulu. Chemba ni mada kukusa. Mada mama chemba. Sababa chitegele. Bashimanyetu wa mwano mlezi wa wasa. Rave wa mchala we. Chotrave megenze wa mchala we. Yes. Katuwa they complaining. O mchala tuwe na kamiro. Oyo mama odo. Kwa karafu yiyo bajikuwa. Oyo mama odo. Mama odo. Mama odo. Mama odo. Mama odo. Mama odo. Kani ya. Mama odo. Aino msajyo woku wagala. Bali na holidays zezo kugenda. Che ane mukuta abaka bayagala to death. Ochitegera staina na time egamba daughter in law went owange. Mutaba ningata cha kubira. Ochitegera. Che kugenda. Ngamba ino musajja wo. Ochitegera. Aba mama abo chitera kwa playing anga azia zalo mwana oko.
Ne wazala wano timu ya mpira, eh? Oina abe, oina kasimu, oina samu, oina nana, bonna bonna go. Newaba ya zara mungu. Ngolo kipata teba go. Ne akati chemuza. Chemuza. Ba mama abo ngayi bagala tutaba anababwe. Nabobwe baba taba tata. Mama ngayi agate tata. Tati mama yinza kaya ni ya mwano nunga chaya ino mami uoli. Tata tamu fakuru segere. Tasobola na kusula. Abadina, abadina. Nze mama ngi yatuka kufakwe ngombulira gwe. Yeso karwati za basazala mafenda akana. Sazala wabele ya gamene ku mchana mugamba. Kundi, lwachi olinyirira abana. Tenera bela wana ofumbire me. Atina bagate chikola. Mwana banyondi mange ya fasi. Singamba gaza chimwe. Pochari kudia TV. Program us. Nemu siku na diyo mtu ya